Baganda bange, mbalamusizza nnyo. Nazzi kuno ng'abalyoyi b'emyoyo baweebwa ekitiibwa, naye olunaku lwajjo poliisi y'eggwanga Uganda ekintu kye yakoze kyabadde kikyamu. Toyinza kuddira musajja mulyoyi wa myoyo ali mu kyambalo ekiri respectable, kyambalo ekiweebwa ekitiibwa, n'omukwata n'omuteeka mu dulooni n'ekyambalo kye. Omuntu azze okusaba, simbadde sikirabangako muntu mulyoyi wa myoyo nga bamukwata jeeke. Ekintu ekyo kyabadde kya buswavu nnyo, era nsaba bannaddiini ekintu ekyo mukivumirire. Bwe mutakivumirira, ngenda kwewuunya nnyo. Buli side ya ddiini njagala evumirire ekintu ekyo. Abalokole muvumirire ekintu ekyo, Abaseventh Day muvumirire ekintu ekyo, Abasiraamu muvumirire ekintu ekyo, Abaprotestante muvumirire ekintu ekyo, Abakatuliki muvumirire ekintu ekyo, kubanga jjukira, ekiri atabaala kyekirya naye yasigadde ewaka. Jo baakutte muganda waffe mu nkwata gye mwalabye eyabadde embi, naye enkya oyinza okukeera nga bakutte imaamu jeeke. Nolwekyo bubaka bwange bwenjagala obbawa, muvumirire ekintu ekyo kireme kuddamu kubaawo. Naye mutakivumirire, bajja gamba, "Ee, kitegeeza abo ne bwobakwata tewali kibaawo." Mwebale nnyo, mwebalire ddala.